kari mama nga soka ava kubiokulia ulire mbozi ya mtabani we Dologo ugendo tia mstate house mwana goweteka wala mango na iyo ya karo kwesa wala bolinga kajonjo ingida Munange ngatuka mstate house asireme deko bazi mbechizimbechi kadikumbe mkuliari ilamu yene ya mama mama alikuchimucha mbozi kima sama umwane mbozi jaina nsufu mamuzoka kuna kutaka nia kutaka kumbe ono uno yao ngabanyaliza ngabamwaniriza bulungi kwaniriza ngangaba kama city kadi ngabanga bamwaniriza anyumengeje bamwaniriza mu mukulembeze bamwaniriza batya abati taliwo president teyamu sanzeo kofi ne ruva nyumba najja nze imusebe ni yenyine e filimu egenda maso president ingatajja siwa muzukuru muzukuru president ingagamba here you are O muzukuru ono gwe bamye mmere agenda ambali munda balya. Ayo. Nekibasa. Kati president ngataja nekibasa ekinene. Mucholo. Kati we yamuwadde ekibasa. Unalingiza. Okay. Ekibasa mbu kyabadde kinene. Museveni nakuwa amazike. Amazike. Aga. Yamuwadde amazike nga mayitirivu. Ajoga. Kari mama nga mugambo kukirizo tokuwa mazike nga tetuina na feche tulia mazike tunaga research. Hey. Azirizi basente kaba keta anetano. Tanu. Kati ya mpande chibasa nga chijude. Kuri watu. Kati Dologobe dote kese zindi yako. Zi. E chibasa wachitadewa. Yangu. Deta tugabane. Kulia kanyama watu. Mwana wanginga tuludu kulia kanyama. No. Kati nga mugada nkwasa e chibasa. Asa. Ngo chinyweza. Nda. Kati nga nchidina. Ujide mubude. Iranga nengere vizike miringiza. Mba kunyweza wechi mama. Mba ngeendo kwate basa. Mama nongkole chaja bunonzu kusa. Obeda nyumi ya chirotu. Obeda nyumi ya chirotu. Walo. Mwana kuwa wedo rota mulosi nga kuwe basa. Ma. Era mama Chogambo bando mahiga si Wawe na badenu wani ranzire mchiloto Era na katiotronti nonya tunkwate ndone sento nemeseza Pane mungaro ne, ne ntino Ya muzuku sisa kati nechidi uo Ngonga mata Lava film Dolo utabulosi Mama wade afunye sanyu kumbe mboze ne badenu njinyo Okujinyo miza mama era yera bidebia emere emimonde na jera bida Wole nyama Mwetu chogwabu wetu Mama abada agena na kubucha kati Kumbo mwane chibasa adachifunide mchiloto nebamuzukusa Afube nyowa ukere nda botu labu miza deano nebasa nebi ganyi Pulijo kwa sabawa nono gamba Uyo Katonda jango tukuze mele ya feno jetugendo kulia Katonda sinsa Emele tegenze Echo mama arengera nga bamukoze bubi nnyo. Bagenda kujitukuza bakubajikomyeo. Kali nga chimuga malaika zezi tutemmere. Malaika zigenze tukuza mmere zigenda kudda. Malaika zijja kudda nemmere nge tukudde lulye badde nchafu. Dologo taoneka. Dologo aliso impenetrable. Tusimu wangu wakuitako. Katia kuse yeye mukufu mama ye muyala Omulabye Dologo simu wangu kakati munango oluva nyuma ogenda okuddako wano Dolo Dologo. E filimu egenda maso Dologo. Dologo. Kati ya magezi atandise omuntu bagamba nti mugezi nnyo ayiya Era obiranga ne mukwano guna ganze njiyo okola mulimu kinti anze ndi muyiya njiya mubamu abaniga abayiya bannaabwe ate aba ne mukwano gwe ng'amanye ekinyolo gyakitunuza singa abaggalawo
kati ingatano nulusimu ona agenda okude nguru Dologo Dologo watani kemi sinde niwoba nebajaje mpiatuku uyu olengere ainengere jaka nyuge nkobogo entumbwe ngumu one wadeli akava mtulo ya musimbako kumiawe simu yangu Dologo jangu kwana gwe Dologo na ingrechi wanya Dologo na ingire akasambia one aja yehubira muanda weya ebikolo ebimu bituka wade efilimu egenda maso efilimu egenda maso alo kati Dologo yekweka nabula na enone misinde jamule tirokojewa yakojewa mukawompo na akangibwa kati abadde agoba yagobwa egenda maso sense okulaba kalese mujebale kali namba mujebale digenda jita sibubi mujebale keyo ensonge kuisiza wano kakani nokusomera bayita mama wa Dologo omwana oyo wa mutuwa okubeera nti tumusomesa naye enfunda ziwezeeko nyingi nga ye ng'omuntu tumuyita naye aganye okugondera bye tumugamba tugenda maaso akuba banne bye bamusomesa tayagala bikwasa kangambe tabikwasizaako ddala n'erinnya lye tamanyi kuliwandiika maama bagenda maaso n'omuyitiramu empisa z'omutabani yakuba asikaali engulo omusajja omukulu n'ajja gye ni ng'akaaba emizo gya Dologo gifuuse gyaki tutula n'abasi kutigomya n'abantu abakulu wabalala yakuba asikaali w'essomero omwana okuba okuba omusirikale w'essomero omusirikale n'atuuka okukaaba n'okwasa omusajja omukulu n'akaaba n'afuna n'ebinyinyi omunoonyezeeko walala w'asobola kati bamugoba ku ssomero omwana yeeyisa bw'ati empisa ze ziba tezisoboka efirimu egenda maaso okusonyiwa twandi musonyi naye empisa maama yegeererako omwana era essomero bo ng'abakulu b'essomero balabanga empisa z'omwana ono ziganye nnyo omwana tajja kusoboka mwana empisa zembi omanyi omuntu ne bw'abanga alina empisa embi naye ne bamubuulira n'awulira oyo ate abeera ayanguwa nze maama nze taata omwana wange wennaka yamugamba nti munnange omusajja eyamunzaalamu si kyamulina wondabira ano nze maama nze taata mwana bwona omugoba mu ssomero ngenda kukola ntya wendi sirina wentandikira luyiyo yokka nange kennyini omwana antabukako neekula okuba nze maama naye ngenda n'enguma namutwalayo dda naye wonna baakola ki bamulemerera mwana wadde bankwatidde kasasigazza omwaka guno gumu n'asaba omwana bamuleke asome abe ng'ayita ebibuuzo banaayiiya omulundi omulala musomesa yagaana kakano oluvannyuma musajja mukulu yuno yesetabula maama abaali wano kusaba maama musomi kati oluusi bwakozera omusango amanya nti aziza omusango sijaku kati yalabanga ensi yonna ebanga si yakumusonyiwa ku bikolobero by'abakoze ne maama n'agaana omusonyiwa ate ekyo kiba kirala kati yeetondera maama mbw amusonyiwe nze maama ondabawano ondabawano embeera yonna yonna gyempiseemu maama alagayise mu bizu by'otalabanga tewali gwekyenneekwasa kirala ggwe kati maama ng'amugamba obuzibu bwonna bwempiseemu buyitirivu
Na yesi ina muntu gwe ngenda kwe kwa sande tede kule kani mbeda bubi. Nga gwe mwana gwe. Mwana gwe onde tede kuita mbeda jesi itanga mu biseera byange byobuwala wala. Tetuwali na chidia hawa tutuliba gagamu tuwe ya sende. Kubane sende zenyini weziva mwana wange tezira bikaza mpaka. Nenge lijola biko kubane olimono nyi mwana gwe yonge dukule kani umara mwama anye. Na ye. Osanywe lulina lina. Efili muyino. Luni. Tata unagenda fila mkabenji. Na ye. Evi sede visinga. Okuja kuma na libera sanyu wakati wabazade bombiriri. Ma. Sanyu li lileta avana. Kubai sanyu li itidida mkoro mkwano. Ume. Mkwano guigulete umwana. Nakola chisiga. Nere yengeda tata umwano nuwajia fila mkabenji. Nengu kuza. Mukazi watu atobie ukule ikandi ya kuzo mwana we. Na iyo mwana aganyo kutegeda. Kambitunze alalala mwanange banyambie nunze runze kwa bie nunda bie ntunda andigiriragu. Mkwele de. Atunze bintu binji. Waba wakasuma yote. Obutono tono wani badenga tata buyalika. Kastoku. Mama amulabili de. Na musomesa mutute kusomedo. Mkutade. Kakani none ya gama nange nkwe yambude. Mama, tone ambula. Siri tamu mama, kusoti. Mama, nsonyi watu ne ambula. Njakuwe la muntu ategira kati. Karinga waje waite na kubiri. Bewaje ukuite na kubiri. Ye, tonda. Mama, nalabi kanti ajakula chi. Ya musonyi wa. Kakano engeri gye yafuka omuntu mulamu era n'akakasa nnyina nti agenda kuba muntu mulungi ekyali kirina okuddirira mama yamugamba genda weetondere omusomesa wange teweyagala kati ngajja yeetondere omusomesa Munange ticha buli kimu kyonna tekiri bulungi. Sijja kubindamu. Nsaba onsonyiwe embeera zange zakyuse sigenda kuddamu kola fujjo. Yamugamba ekyamazima nakusonyiwa ebikolo biri bye wakola wabula nze ng'omuntu nakwesonyiwa. Balala bajja kubikola gwe tujja kukola. Namu nenyamba nkole ebibuuzo. Ola? Musomesa yagaana. Ndo. Yamugoba. Kati omwaka ogubadde gusigadde abe ng'akola ekibuuzo ekyakamalirizo kye tutamanyi oba abadde agenda kuyita naye Dologo wa ya nfu omanyi wa envundu kyonna mama embeera gy'ayisemu omwana ono abe ng'asoma kuba omuntu asomyeko omuntu okusoma baba tebamuwadde mulimu wabula baba bazuukusa bwongo Kati mama kyonna kyakoze okuzuukusa obwongo bw'omwana ono ate alinga bwe yaggalira obugalizi Kati Dologo yabirowoozaamu nkoze ntya bye bye yasooka okusoma yabikwata mu mutwe byayingira yabirowoozaamu ng'omuntu omukulu kuba endabika ye musajja mufumbo semaka Katuba tuli awo waliwo musajja mukulu yajja atambula empola Yatuka. Dologo. Yava miita Dologo. Dologo. Doro. Doro, doro, doro. Doro. Ya. Kati. Huwa ngebuzibu chi. Gamba chi. Mukuli yali pasta ne Bible ajina omuli ekigambo kya Mukama. Kumanya abantu ba Mukama wanobuli walengera omuntu wa Mukama ngatali mu mbeera za Mukama bayagala amuzze mu mbeera za Mukama kuba Mukama yeetaaga abajenyewe mu mbeera ze butajja mu mbeera za Mukama obona abonanya abatali Mukama somesa ne banyiga engeri za kwegayirira kati ng'agenda maaso annyonnyola ebizibu ebyava basomesa ba mugoba nyina n'anyiga mama yali mwangu wa kusonyiwa ne wankubadde yali omu kuba mugobye anzikirize naye ate nasaba nnyo ticho nanzikirize nzireyo nkole ebibuuzo wabula n'agaana Kadinga mga kanku sabiriko
Chitanga aliwa. Ai mukama katonda gwe yewanise wagulu ataina mpaji kwotude toina rugwa ko ewubira gwe nanyini buyiza nanyini manyi yewani kenseno kubandi weri tebali mpaji jikote. Oli wa manyo mukama. Gwe kenyine yewani kensika beduze zitowanga chesimanyi na yenge nseno ujireze mukama. Tukusabo sasire ndiga alinda. Dologo. Pasita na kuise kunsabira nze Dologo. Ai mukama katonda ngende sendigayo masogo endigeno. Endigeno mukama weli esibidwa mukama. Sumurule endigayo. Sumurula. Pasita nja kutuga na game sirindiga ni kwa ite endiga. Sirindiga. Yagala kundongo waza. Amuyola. Karinga ite nda kubiri endala. Ticha jebale kali. Ngatako mao. Nero. Ewo musomesa. Munage zewanu lwakigende. Kati nga mugambe kitufu nze nga nno mugaso gundese ensonga. Mune mbadde nkuleetedde akasente ako akukakusiima. Kusiima nnyo wadde munange tewansonyiwa naye era okusonyiwa nkyakwetaagisa kuba mune nali muntu mubi. Ida na li netonze sabo nchosimu kuida na gamba ni mchona katonda kwecho ya gara ee na mama ya kampadaka senta ako na ye na mnange tulago kusima kuna wadutona tusonyua kadibada nisuku nulimi urute gere kekensi kati nai kuzino kati musajja mukuru ngajana aze ku ntumbwe yasalawo byonna munange ebisigadde abyesonyiwe kubala bika ebisinga ebiseera byali bino tuukira abisaamu amalala so tuba tuliyo ngaluwa kataka tuuka kwe kukyama waka waba Dologo tulaba Dologo nga filimu netega bulijjo okuva mu Miss Production era nga tulaba China Uganda kani mama yali yeba se kano kwekwa tekubo akato ebaluwa jekari na yo chekavaka jire tena Dologo kuba mama yeba se ninge na mikewade jawa mama katika muita kwekumu zukusa kani ngamuga bampa de baruwe no njireto wano Dologo karimama ngeri bambi eja atasoma ebimu kubitwaza abazadde abana kusomero babenga basobola okusoma katinga tayita Dologo baruwe no bajimpe karinga mugambe baruwa bajirese naye okuleterwa kwanga okusoma kuko katinga ajitunulako aterwa ngamuga okakaso yakalo kumanya biri mu baruwa simanyo oli mulalu ngamugamba nsomere ebbaluwa ise njagala kumanya bubaka bugirimu egamba weti mama mama ebbaluwa kange kube nchukwe neke gisome ngeri jo kyagala bampita yachi omutwe golega omunene kati ono mwana ngatandi kuvuruga ebbaluwa ulira mwade magezi mwolegere twe eri kulinga empalame mukazi gwe ne kirabirawo amatama agakulanga oluwaawo ebbaluwa yawandiise egatukwaniriza tukuyita okubeera mu lukiiko lw'ekyalo ono engeri gyagitaputa eraga maama bamuvumye twe ne twe twe n'olutwe twe twe nti nze ndi mwana mu kitimbo David ero si chairman yakuyita baba mu lukiiko Dologo ono bye yasomanga byali mu amagezi yavuruga ebbaluwa ye mama nakimanya bamuvumye era muwandiikidde ebbaluwa amulaga taddamu eyogerezaako anoonye ab'emyaka ebo abaakwana kuwaana mama takuwanangako naye nga bomanye eddalu ly'abaana ozaalanga n'otazaala Dologo ozaala abaana n'otazaala Dologo kati okudda mu kitabala bamu bwe yagwa amanyo bwetiikinga obugolola kuba buli omu abayo ansaye ng'akimanyi ye ntuufu ate buli wabanga asoma ku kitabo otulo tumutawaanya nnyo oluusi ebintu by'oyita etulolo eba mmandwa eyagala obe musiru ate gwe ng'owaganya ogezi wale
Enfiri megenda maso. Enfiri megenda maso.